Tejwe chanyezo kugamba nti Osubwa era Osubwa binji nyo dala nyimiride waneno ku Happy Boyz Busega vibes on vibes abantu basa basajja abala ba BBS abatugobera mu bitundu byagwange byanjawulo baze okubanga ate bajaguzana fe okuweza emyaka omusanvu nga tubutikidde amayengo ga Terefayina endala zona mu gwanga nakugambye fe namba emu fe namba bbiri fe namba satu akiwakana Jangwe Busega olabe ekiriwo nga bantu baffe abatugoberera mu bitundu eby'enjawulo bajaganya wamu naffe. Naye nno sigenda kuliisaayo kankutwaleko munda mpola mpola. Ha! Ono gw'olaba ye Angel era Angel y'omu ku bawomye omutwe mu nteekateeka eno. Naye kyanyiza okugamba nti akapiira kakasoose mu ndabe yange tugudde maliri kuba engeri gye tuli nti tetukola muzzi owe bulungi naye ate ye Angel basobodde okuba. Angel obadde okwata goolo? Mbadde munamba musanvu. Obadde munamba musanvu naye munanga ate. Munange bize bubi naye we bito mpira gubadde gwa mukwano. Naye enteekateeka eri ekya waneno omuntu atanaba kujja ku joining amanyi kyano. Atanaba kujja ku BBS ku Happy Boyz enteekateeka nungi nnyo nga bw'ogiraba osobola obbalaga. Setup nungi ebyokunywa biwebiri VIP setup. Buli wamu ebyokunywa byanyogoze dda ebyokulya byayidde dda kwegamba tulinze mmwe mujje wano abalabi abanyumirwa amawulire ga Gambuuze ku BBS Terefayina mwenna mujje ku Happy Boyz tubalinze celebrating enaffe BBS emyaka musanvu wali ayinza okwebuuza nawe oboolyawo nga yakanyuka nga tamanyi ebisale wamma bino ebiri bitya wano tewali kusasula okuyingira bwereere mujje wano ku Happy Boyz e Busega okuyingira bwereere security gulugulu nga bw'olabye ku mulyango abambi bali awo tali ayinza nakukwatako sakiri tajolaba gulugulu Newton bano ba bodyguard sibe bali abeeri bano balabe ne nange wendi tuli ba manya abantu baje sekiwite gulugu te wali buzibu bagomye ntitemuge nakola teri ya daiza kubara da kasimu asatu bawo sasa genjere te wali sasa gene kina kubera ne nange nsobola temunzala wanyo anyway enje achatu lagende kati bani abatule eno tukoze setup waluo VIP section doza wasobola okulaba meza kweziri ebyokunyawo ebiri ebyokunyabyo na wine abona ebyokunyabyo nago byosobola okuloza ko byonawe biri wano ku Happy Boyz waluo family setup ndoza nga bala bali abachala we bali BBS ogimanyite yes tazanti obudde ebuna azibeyo abana tujja basaba bafulume tusigala abakulu above 18 tunyumirwe pake riyo nandozo olaba tugende kubala olabe Sean tutambule fena ndi nation simbwa omusajja gwenzo gamati ya chasenze hey bachitegede nti enyonye nkeze kati eno jetuli mkwe yongira eno ya section ya bala na fridge nga boziraba zajjudde ddanga tugenda kunywa spirit season nawe ziri zi wine zo nawe ziri kwegamba buli wamu tusetusa kulambula for the chimalayo naye nga buli wamu wategeke mu garden zizo nda ntegeke chembo ino kumanya wanene watu mala fena balabi ba BBS Terefayina okay embera bwetu weri wano ku Happy Boyz Busega eranga abantu ba BBS Terefayina abantu basaba sajja kabaka bagenda kubanga ate batwegatako kujaganya no kujaguza emyaka musanvu nga BBS Terefayina ebuti kide amayango ga TV zone na mugwanga nkugambe tuli namba emu tuli namba 2 tuli namba 3 yonaona wo yagala because tukulembedde mauli letu kulembedde entertainment tukulembedde mu buli kimu atenga security nkugambe eriguluguru ebintu byonabe nabige na banga tambla bulungi jangu gwe yakanyuka jangu twegateko tubenga ate tujaganyiza wamu okweza emyaka omusambu tugenda batu tukamu bitundu ebyenja ule bilala na moyo mmoja nayo naje muli tujja batu tukayo nenga omwagizi wa fero omulabi wa fomulungi jangu osolo kubanga ate otwegatako na kulalela ku Happy Boyz Busega security eriguluguru toba koche welalikiria toba munkenyira toba munkutia parking werigwe mugaga munange ndi mugaga nito ntowakana abayimbi abenja olubage nakubanga batwegatako okujjate okujaganya wamu ne BBS Terefayina naye akadde ko kainzo baka mpubida katambala era akantu ala kanti ndigwa nga misinda ja sekoko kankusabe okirize ngutwale mukumu lako mbada nation simba okutusaka bifananyi tumula muko na yama ulida maji nyo gachaja toba ku BBS Terefayina nze Suleiman Sebugwao